akayimba ako kosobola okwateeka owulira mukyala gwe bayita Phoebe Nassolo kuba akayimba gwe bayita sosolya olunaku olwajja asobola okwatenga alabikira ku mawulire yalina akatambi kasobola okuba ate nga yatadde ng'ali ne muyimbi munne nga ye agamba nti bonna bazaalibwa saidi z'eggomba gwe bayita Rebecca omukyala gwe bayita Rebecca Kizito nga bagamba nti abayimbi NRM okuvaako saidi z'eggomba tebafiiriddwako mu mbeera ne basobola okuba ate nga baleetera emboozi eno akadde kano President Museveni ali kuba ate nga atalaaga ebitundu bya Buganda okuba ate nga anoonya akalulu nga bomanyi nti abayimbi balina okuba ate nga balembeka myezi nga 8 tebakuba ndongo akadde kano abakyala okuli Phoebe Nassolo ne muganda gwe bayita Mpologoma wadde terabikidde mu katambi naye yasobodde okuba ate nga mwali n'omukyala gwe bayita Rebecca Kizito basobodde okuba ate nga akatambi kafulumye nga bagamba President gwe yasobodde okuba ate nga atandika saidi z'emubende Kyankwanzi Kiboga yonna nga bagamba nti budde bonna era agenda kuba ate nga ayingira Gomba nti enteekateeka nti olunaku olwaleero ebitundu bya Mpigi Gomba yonna ayinza okuba ate nga ayitayo kati baana bawala bano abakyala bakuzeekuze ku myaka kale omukyala gwe bayita Phoebe Nassolo yasobodde okuba ate nga akuba omulanga ng'agamba nti President nawandiika ebbaluwa zange okuba ate nga nkumiitinga nsobole okuba ate nga nnyimba ne ku mukologo wabula omukyala gwe bayita Kasayina Kusasa n'omukulu gwe bayita Balamu yankuba ekikono bingi nnyo bisobodde okuba ate nga bitambula soka oliza amaloboozi gano nga gasobodde okuba ate gatambula omukyala ono gwe bayita Phoebe Nassolo yeekokkola omukulu gwe bayita Kasayina Kusasira kati agamba nti ye akola ekibiina ky'abayimbi ab'eggomba baagala kuyimbira President Museveni wenjagala okuba ate nga ntegereza abayimbi ab'e Masaka waliwo akayimba ke baakuba muzeeyi tute abayimbi ab'e Masaka President Museveni ajja Masaka munaayimba oba temubimanyiiko wadde n'akamu ab'e Masaka tebabimanyiiko wadde olaba n'oluyimba tebalusaba nga bwe baluyimba katandikira wana omukyala gwe bayita Phoebe Nassolo nga yeekokkola abayimbi banne okuli Kasayina Kusasira ye Museveni amutegedde saidi z'eggomba ng'agamba yakola ekibiina ky'abayimbi ab'eggomba banoonyeza Museveni akalulu bagambye President Museveni wanaaba aganye okuba miitinga badda wa mubanda kasita bonna b'eggomba tulese twewuunyizza nnyo okulaba nga President yenkyagenda eggomba ffe nga abaana b'eggomba tetuliiyo wanti mazima nga twasasula action fee ne batufera abaali beeyita bamanaja ba Kasabini batufera kasali nisiye yatubba monjagala munkwata bulungi naye batuferera ku Facebook ye simanyi biki abayita ba manager ne batutwala ko mitwala ana batutwala wa president ne batubba ne tukwatwala omusango gwo bufere paka ku parliament waggulu eri ne batuyamba ba parliament ne tuwandike ebbaluwa ya association yaffe NRM Association of Gomba kubanga nze wadde nabagamba nti nzalibwa Masuulita naye nafumbirwa Gomba gyofumbira yebe wammwe ate nenkolera ekyotera mugiraba bagisayininga ku parliament ne tugiraka mu ofisi ya president ne bayita Catherine ku parliament waggulu mu ofisi ya Madam Nakalema ne bamuwa ebbaluwa yagitwalire president aya basi oyo omukyala gosiza okuba ate nga owulira gwe bayita Rebecca Kizito naye akuba ennyimba wadde nga z'amasomero naye agamba nti yakubidde president akayimba akamunoonyeza akalulu wabula omukyala gwe bayita Kasayina Kusasira bwe bababbira ku Facebook ya Kasayina Kasasira wadde nga Kusasira tebamulabako abajjukira obulungi mwezi gwali gwa kusatu nga tutandika omwaka guno omukyala gwe bayita Phoebe Nassolo asobola okuba nga abalukirawo mu lutalo olw'okuba nti yali alwanira abalwadde ng'agamba nti Balamu yali amubbako abalwadde be okuli Evil Lagu ne Sarah Short tukyagenda mu maaso bakyakaayana abayimbi b'eggomba kati zizima wiiki 3 president yatuuse genda Gomba nga tetuli ku programu bagambye nti balonzedde abagende wa president beekebezeza covid oba naffe twekebeza covid nga twekebeza ffe tusobola okwekebeza covid naye nga twaye president wa president twakuyimbidde ne CD twagiteekamu mu bbaluwa ne gye twaba Catherine twayimba oluyimba ne Phoebe Nassolo olwo tuba okukola mu kapera twayimba ddala 2016 tiwabimanya Mr President tuli Gomba tukunoonya bululu nange namuyimbira Luyimba kireta ekifaananyi ono yakuyimbira kusanze Samoya ya mulaba nayimbira president ne tuyiwawo emibiri maama wange ne tata wange batungiranga abayeekera nga bayita banonozi okitegeera naye maama kugenda kwabikira egindi erubaga ozijukiza Balamu oyo kugenda kwabikira olubaga gwe ne Mpologoma tetuliyo Gomba nga president agenda kusyala balese bayimbi balabe babayimbe Gomba ekintu ekyo nga kijukiza obulwadde bwa maama aya basi ndowooza omulidde omukyala gwe bayita Phoebe Nassolo bamukubasobola okuba tebakikuba myaka gya 12 awo abajjukira obuyimba awo yali mu Diamond Production eyakatolo bwama yasiba bye bikutuka naye anoonya kasente ka muzeeyi amutegedde saidi z'eggomba awo Phoebe wuno
ng'abagamba bonna abalwadde bonna babadde abalwadde mu Uganda muno nze mbaweereza bbalawo n'abatwala mu ddwaliro lya president naye namuyita ne mugamba mama wange mulwadde yabeerawo gavumenti n'ayiwawo omubiri ne bakumama owuwa tebarespondinze bakukola instead chama w'eggomba tegenda president tamirangako wadde panado ya yero talina wadde akagaali ka yero tafunangako wadde sente z'abakadde mukadde alina emyaka 87 tafunangako wadde kagaali ka mukadde wadde wirubaaro naye nze kyensaba Mr. President twagala kusisinkana aya basi jevuddeko omukulu Balamu yavaayo nategeeza nti lwaki Baganda bokka bakabira ssente bategeeza nti abayimbi b'eggomba pulezidenti waba abaganya obba miitinga bagenda kutandika kukubira Bobi Wine campaign njagala nze tunoonyeze Bobi Wine akalulu naawe nze nja kukyusa oluvannyuma nga mmaze okulaba nti ddala pulezidenti tatwetaaga ffe abaana b'NRM eggomba ng'ayagala ggomba ebeera ya people power yonna ggomba lwaffe tukunga obululu tuli mu kunoonya bululu eggomba okulaba nti nno abaana b'eggomba bonna tusigala ku muzeeyi waffe naye muzeeyi abakulinaanye baaba kye bakukola batukuba enkokolo eno Bobi Wine mwannyinaffe tumunoonyeza akalulu nange mumanyi nga sinnabijjamu njagala Mr. President asooka atuddemu atugambe nti mugende oba mugende President alina buzibu oba atugoba bamuliranye kati Catherine anti njagala kati alimanye Mr. President ebbaluwa agitwaleyo nga President yabadde eggomba agitwaleyo tubule bwe tumusanga yagizuula dda mu kasero olowooza yagitwala bannaye enkokola z'abantu bano boononedde President Museveni Mr. President bw'okugenda eggomba ng'abantu abatenda okuyimba bavudde walala ffe ng'abeggomba batukubye enkoko atogenda natulaba nako eggomba oliyo basereebu aya basi talina budde bwammwe kikye mwongerako abayimbi bakyekalakaasa baagala pulezidenti abawe kasente bo bagamba banoonya kalulu kalwaki mwagala mulaba ate nga mugamba temukolera sente ulira abayimbi b'eggomba bano baserebu nze nno ndi muyimbi wa masomero n'ebirala naye bano abayimba beti Mpologoma ne Phoebe Nassolo nga tetukulabye ssebo Mr. President nze mukulu w'abayimbi abali ani happy NRM singers nga tukunoonyeza ne tukusasulira ne ssente ewa Bobi tukusasulidde ne ssente n'ebbaluwa ye zegeze mu parliament zizira tebannazikuwa genda kunoonyeza baana eggomba do wanoonyeza Bobi Wine akalulu Bobi Wine mwannyinaffe tuzaalibwa naye eri waggulu kabula soke twatwala ebbaluwa eno mwatuyamba mwebale nnyo bannange ko mwatuyamba naye obubaka tebunnatuuka bannange tebunnatuuka pulezidenti tannalaba bbaluwa mwongere mu aya basi ayaya beba abayimbi bekokola abayimbi bagamba nti bamafiya bangi nnyo abalinaanye pulezidenti laba Catherine nedda nze njagala kulaba pulezidenti kyogamba nti bano abamuliranye bo bamafiyazi abamuliranye tebamwononera kalulu bamwononera ye tamanyi bo bali mukulya bali mukulya senga tunoonya obululu ne bwatuba tetulya tunoonya omwaka guli tetwalya twanoonya n'olwaleero luzeemu tunoonyeza naye waakiri Mr. President tusesenkana otugambeko nti bannaye mwebale nnyo n'oba tetuwadde ssente tetuli b'NRM tetuli bamulya nsimbi nga baali abakenenuzi bano abakulya ebbali bo banoonya 10 ku mitima si b'NRM kyekugamba ekiri kimu tunoonyeze Bobi Wine akalulu do to do andi kasa President anaamala otukakasa nti nno tatwetaaga ebikolwa bye ebyobutatuyita kiba kiraga nti takwetaaga ng'engoye tuzizuula wali abasimba enkoko senga tatuyita kiba kitegeeza nti engoye aya basi obawulidde baaba abayimbi muzeeyi Balamu abagambye bw'ati naye nga buli olwavaayo n'ogamba wagira emyale mbakuwesereza obwerere ogwo omuze gw'okusabiriza mugulekera kubanga waliwo abantu abagala eddagala ekiruddu 88.1 Let the music speak. Centenary FM